Okusaala ejjuma okwaleero mu bitundu bingi kwetooloolede kufa kwe yaliko pulezidenti wa Libya Kanoo Muammar Gaddafi. Ku muzikiti ogwabbulwamu erinnya lya Gaddafi e Kampala Mukadde, embeera ebadde ya kiyongobero kyereere ng'abasiraamu bakungubaga. Yali ayagala nnyo Afirika, nga muntu musajja ayagala nnyo Afirika, ng'ayagala nnyo enkulaakulana, ng'ate si musosoze. Atukoledde ebirungi bingi, alwaniridde Afirika okwegatta. Tumujjukirako n'omuzigiti gwaffe guno, ebintu byatukoledde bingi. N'ennaku ezaayidi ebintu byatuweereza bingi. Ebyo byonna tulumwa bulumwa. N'abaseka nga balwana bannayuganda era enkya wano kizze. Nsereko Mutumba asabye abasiraamu bagume ate babeere bakkakkamu kubanga Gaddafi okufa yabadde enteekateeka ya Katonda. Olufuna olugenda mu lubuto lwa nnyoko Allah n'amanya emmere gy'olirya. Na biki byolikona ndi lwolifa n'olwekyo ekiseera kyatuuse Gaddafi awe yakoma. Waliwo n'abantu abalala bangi abatali basiraamu abanakuwavu olwa Gaddafi okuttibwa. Kinajjukirwa nti Gaddafi alina bingi bye yakoledde Uganda naddala ebikwatagana n'ebyenfuna ng'ayita mu bitongole gavumenti bye yaleka etaddemu ssente nga Tropical Bank, UTL n'ebirala. Mu bukama bw'ettooro Gaddafi yakola kinene okuddaabiriza olubiri lw'Omukama ate era abadde omu ku bayima era abakuza b'Omukama oyo nnyimba Kabamba Iguru ne bannyina.